Mulimutia abali kuchano ya fe 81 LN256 mgeni masino jiega tako. Chigenda kuba chidonji nyona. Kono njaga demba la geji baita Nkoko Nkulu. Engirijo ino chidongo samu. Olabye ujisalamu bulonji nyo. Umaro ujisalamu ino kujaka kakaliba kola bako munda. Okajja kubuti onga vola. Banjaga denchi balage. Nkoko Nkulu ujidongo sotia. Ujisalamu bulonji nga olabye. Nota niko kujia mwa kaliba ako. Akabera munda akatula ko obukyafu obwo mubeeramu ebyenja ulo mayinja kugamba enkoko byebera emize nga byamaanyi nga obuyinja yinja obwo obeera mu kyacu bonna bugenda mu Nkoko Nkulu omwo kati obeera oteekeddwa okubeera ng'ojja mu akaliba ako mu Nkoko Nkulu obeera omaze ogirongoosa bumala okajja mu ako gyoze bulungi ebeera ewedde beera ng'ogifumba jukira Nkoko Nkulu ebira ya mwami waka ekyodoza bakyala mukimanyi bwe kityo njagadde ekibalage mwebale kubeera ku channel ya Fate wa LN256 mgene masono jega tako kigenda kuba kirungi nyombere bulungi mweraba.